Katikkiro Charles Peter Mayiga akalaatidde abakuŋŋaanidde ku nnyanja ya Kabaka mu Ndeeba okufaayo ennyo okukuuma ebyafaayo obutiibiri okulaba nga tebisaanawo. Buli lw'osanga omuntu atassa kitiibwa mu byafaayo, omanya nti byagenda okulekera emirembe egyo mu maaso bitono nnyo. Oteekwa okussa ekitiibwa mu byafaayo olwo ng'otegeera ebino ebiriwo kati, ate obeeko ky'onoolekerawo ng'ekyobusika eri ab'emirembe egyo mu maaso. Wano Katikkiro ayongedde n'ategeeza nti ebyafaayo nga bino bwe bikuumibwa obulungi bisobola okunnyonnyola abali baawo byonna ebikulu ebikwata ku Buganda amakula. Wabula yennyamidde olw'abantu abeefunyiridde kukyusakyusa ebyafaayo so ng'ate bifumbekeddemu ennono n'ebyobuwangwa ebiteetaaga kusuula muguluka. Kyemuva mulaba nze saagala nnyo kukyusa mannya ga bifo engeri ekyeyonoonero nga tufuddeyo ku byafaayo. Era nawandiikira ne Nankulu Jennifer Musisi ku nsonga eyo ku nguudo z'omu bibuga Kampala. Oluguudo kittaanti lwe baatuma Yusuf Lule luliko ekyafaayo kizito nnyo, kubanga wali we muli abazannyira goofu gwali mugga munene nga tetunnasenga ku lusozi Nakasero, olusozi Kololo, olusozi Mulago, ezo ensozi ze zivaamu amazzi agaliikiriza omugga ogwo. Ente za Kabaka mwe zaafiiranga naye nga waliwo nga waliwo obuteebe nga zifiiramu ne batumawo kittante. Tosobola kukyusa luguudo olwo n'otuma Yusuf Lule. Kaakati Yusuf Lule mufunire oluguudo oluggya. Bw'otakuuma kyafaayo onoolekera ki ab'omu maaso? Oluguudo oluva ku lusozi Kampala Mukadde ogende Makerere toyinza tutuuma Gaddafi. Tekisoboka kubanga Makerere lwe lumu ku nsozi omusanvu ezaakolanga ekibuga Kampala. Gwe Gaddafi munoonyeza oluguudo olulala, enguudo empya teziriyo. Katikkiro era asabye abantu bonna okwenyigira mu mulimu gw'okulongoosa ennyanja eno awamu n'enteekateeka endala ez'okuzza Buganda ku ntikko. Twagala tukole nga bitukubiriziddwa Ssentebe. Omulimu guno tugwenyigiremu tusobola. Nnaku zino twayimiriza ettoffaali ensonga nammwe muziraba. Abantu bali mu kugwisa bwenyi nga nkanda ku kalulu. Nagendera Gaddi simulabangako mu nkiiko zino. Ate ye minisita w'emmengo w'ebyobulambuzi Oweekitiibwa Rita Namyalo Kisitu alaze nnyiike olw'abantu abagezaako okuzibuwaza omulimu gw'okuyonja ennyanja nga bazzaamu kasasiro n'ebikyafu ebirala. Tusaba omulimu gwe tukola mugutubeereze mwangu nga bwe kisoboka. Tubadde tusaba tuleme kulongoosa ng'ate mmwe muzzaamu bye tujjamu. Nga bannaffe abooza emmotoka, emmanga eri, baayiwangamu nnyo oyiro, tusaba nti ate bwe tumala obbijjamu temuzzaamu bipya. Tusaba bannaffe ababadde bayiwa ebikyafu byonna mu nnyanja. Era abakulembeze b'omu kitundu tubasaba okulaba nti mukubiriza abantu b'omu kitundu kino okulaba nti omulimu ogumala okukolebwa ate tegwonoonebwa kuba nti tudda mabega. Kubanga ebintu bino nga bye babannyonnyodde bitwala ssente nnyingi. Ku mukolo gwe gumu, Ssentebe w'Akakiiko ka Buganda Twezimbe, Omukungu Kiyimba Freeman, ategeeza ng'eddimu lye babakana nalyo bwe liwa essuubi oluvannyuma lw'okufuna bannamukago aba KCCA ababayambye n'ebimotoka ebyanguyizza omulimu gw'okugogola ennyanja. Wano era basonze ettoffaali erisobye mu 60,000. Omukolo ogw'okulambula gwetabiddwako abamasaza, baminisita n'abakungu okuva emmengo, bannabyabufuzi omubadde Dan Kazibwe amanyiddwa nga Ragadi eyeesimbyewo ku bwa loodimmeeya bwa Kampala.